Anji nyobwe muti oluvanyuma byonna bye babatiisizza byonna bye mwawulidde byonna bye babadde bagamba naye mwebale nnyo okujja mwebalire ddala mundaze omutima omulungi emusenyi oba kasukirana ate mukalwanira laba nkasuka kalala nkasuka kalala musokemu muke ok banange nsanyuse nnyo balaba our dear guests the VIP and everywhere we appreciate you appearance in a special way. I welcome my friend and comrade Honorable Sewanyana. Big up, you know what I mean. Remember that time, bad boy style. Abakulembeze mwena munansasira. I would like to communicate to you as Bobby Wine, not as Honorable Chagulanyi. Kubanga nebe nali sinaba kugenda kukulembera bantu, nali artist. This is my passion. Sayingira music kubanga nali njagala sente nyingi oba nali njagala kufuka wakabi ne kuba nayina ebinnuma ku mutima ate nga ndowooza nti bwe mpita music nja bituusa eyo gye birina okutuuka nga sirina kwenyinziza nga Saudi yawoddemu ku bantu newankubadde nesanga nga nyina okukola ate ekisingako okuyimba obuyimbi nga nyina okutuukirayo ddala wali eri naye ndaba nga kigwa so sanyusa nnyo okubalaba mwena bakyali bange nsanyuse nnyo n'okulaba abakuumaddembe aba abapoliisi abasinga mikwano gyaffe newankubadde oluusi tulema okukanya kuba baba babawadde amateeka makyamu naye nga tetubalinako buzibu tubagala nnyo era tusanyuse mwena bafande okubalaba because that's a national institution we respect you but it will be very nice if you respect your job also big up yourself we love you kakati bampadde amateeka mangi nnyonyonyo Bobby toyogera ku kino ne mpulira nga eddembe lyange baliremerako naye kanjira nkyakuma eddembe kati kanyimbe buyimbi sikyo Thank you.
pitiful because when it hits, you don't feel the pain. You forgot to say. You don't feel the pain, but you feel the vibe. You get the sense. I should not talk politics. I will not talk politics. I'll sing music. Okay? Kulira. Mami gundi otukuze nyo wabula ebintu ebitutamye nyo. Koji pata ka constitution ito jisoka kone kocha. Kutela jaja mafe. Kukana fababa demo. Kuyaga. Nelson Mandela said, bravery is not the absence of fear, but it is the ability to step on that fear. Because fear means two things: forget everything and run, or it means face everything and rise. There is no option for liberty, no option. Deba kulinga chali wange. So listen. Mami mundi otupuka bumi wabuna evi tubibi tutamenyo. Toji pata kwa constitution ni toji soka kone kocha. Kofuze vajanya vape, nofuga nebali ya batuzala. Nofuga fe abanda wogo ya kolomu kile batuzate. Akukamba wapangise nyumba nojirwa mwote fuka ito. Akukamba wapwape panga nojirwa kone fuka ito. Ula!